Yagambye omwana afumbe mango kati bagenze babikiranga n'enjala ebaluma kati ogenda okudda eno ono yafunye ekyambe bwe mutandika nyagala kuva wano bwe mutandika kuva wano ono ngenda mutuga bwe mutandika efirimu egenda maaso ndagamba emutandika nze musse ono omwana akaaye mugambe mangu mukama mwenze njagala genda yabaga bagambe bosi waabwe yagala genda temujja kumanyirira mutyo bosi najja asungusungu efirimu egenda maaso leta egenda maaso firimu oyagala kuva wano owulire okoyeewo kaakati fe abatalina bubi bwe tukuyisiza ate oyagala kutukoowa kati ekyo ogenda bugenzi oyagala ogende bwotyo ogende n'ogenda oyagala genda na mumiro gwa muno tuyagala kudda waka kati ng'atandika ekirimba bambi bw'oba oyagala kudda kajangu oyo tomutuga otuga wabwereere jangu obe ng'ogenda ewaka jangu mukwano bebi nalulungi nannyini jangu eri mwenye negendeka ogendaka ngendeka ogendaka kale ngendeka nange kale jangu ogendeka alaka gendeka yamukuba engumi mu nkizi omuwala teyaddamu wadde okwenyenya gwe gundi oyo gwe bayita kibanda efirimu egenda maaso katobe gye bigwera kaakandi omukazi watumama ye waali embeera bwetyo bweri nga n'okwebaka kwaganye talina weeyebakira talina bwebakiro abula takyayinza wadde okwekyusa efirimu tugenda maaso maama ali mu mbeera ey'okubanga mukazi wattu teyeetegeera azuuka ekiro n'atambula nga yeetoolola buli wamu wonna nga bwe yeebuuza Mukama Katonda ki eky'okuzzaako era nga tamanyi na kiki kyalina kuleka ndi akola okubaako engeri yonna gy'ayinza okuleka ndi alongoosa embeera eno. Ebiseera ebisinga buli ekijja Mukama Katonda abaako ensonga lwakiri bwe kityo, naddala mu mbeera eyo kaluubizibwa wabaawo ekyokuyiga mu mbeera eyo, newankubadde embeera ezimu zikutula bukutuzi, awulira emmeeme eri wansi
era nga azitobereddwa omutima neera nga nampawo kyayinza kuleka ndyakola. Ebiseera ebisinga ekintu kyoyinza okutereeza n'engalo zo newankubadde ebimu biba bikaluba okukyusa bitya kiba kisoboka muukooba, naye ekintu kyotasobola kukyusa na mukono gwo nga kirumira mutima munda muli we gutujja, buli omutima nga gukutujja gulinga ogulikebwa, ekintu ekyo kiba kizitoye nnyo. Ekisinga okumuluma oba oli awo essuubi lyandibaddewo, kuba omuntu aba yakuwambidde muntu ne waaba ayagala nnyumba ng'ogirina ogimuwa, okugamba oba oyinamu essuubi ogamba noonya kino nkiweeyo nfuna omuntu, naye omuntu nga takuba ssimu nti twawambye omuntu ku kino, owulira ddala nga efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Asinda takyakaaba kati asinda na busindanyi, embeera yeeyongera kuba nkambwe. Nagambye eva mu bannaffe aba Real Films Uganda wamu ne bannaffe aba Nansawulo Association, era nga ne batwala abazanyi ba firimu bonna bonna mu Nansana. Bw'oba oyagala okufuluma ofuluma awo, abaana awe musuze we mufuluma. Maama wuuno eno awulira obujiji mukazi wattu bumusimba, abo bonna buba bujiji baaba, bujiji bukuluma n'owulira nga bukusimbye wattu. Egenda maaso. Yagakaaba awulira obulumi bwa maama okubulwako omwana buli tebunnyonnyolekeka. Mukama Katonda wattu. Nage bamuyita Baganza Anet original names. Omukyalo ono gwe tulaba efirimu tugenda maaso bagiyita Abducted. Okaaba n'osiita obugere okaaba n'osiita obugere n'owulira nga embeera efuuse ekirala. Nage bagiyita locked out in the dark oba abduction. Tugenda maaso. Oyita Tracy nga tayinza kwanukula. Maama agamba nti omwana ayinza okuba yafudde. Njoka zibaluma abazadde mubalaba nnyo nga baziirana, omuzadde ng'ayaziirana ng'ali mu nnaku gy'otalabanga ng'akaaba okukamala nga bw'okiwulira. Efirimu egenda maaso. Kakati nenkeera enkeera kati batandise okulajana. Banange omanye ekivundu tekibanga muntu atuga naye wekikusimba kiba kikusimbye. Sebo tuyambe ono atandise okukyuma, waliwo yafiira muno. Tuyambe bambi wuuyo mumufulume naye tuli bubi. Omanye omuntu okufiira awo n'asula awo n'asibawo n'asulawo n'atandika ovaamu ekivundu. Kati okumanya ono naye amagezi ge gasaana minzaani. Yafudde kyemugamba yawunya awunya laba awunya yafudde
kali oli kwe kujja gwe perfume kyeri eyo koli mumaliza bosi kumaliza gotandisa okudda maliza bosi nawe eno si perfume ono yasiseewo alabika atidde buti yatidde abateebi ne bamulekayo balina osooka otegeeza omugagani waliwo emaali yasiseewo yo tugikoledde ki efirimu egenda maaso bonyo kakati naye naawe bonyo nsobedde bonyo waka ekyanga bonyo wekyanga kyokadde budde kunyu kati gwe mwana oba olowooza nze mwana kino nze nkyagala omanyi oyina nnyo naawe olugambo era onoonya bosi wanyolera tewali kati olaba ekijja kwogera naye kati ebyokudda ku maali y'omugagga otandika okuzannya nja kumugamba tekibadde kyakudda ku maali yanefuulira nga bulijjo gwe sikolera efirimu egenda maaso balina kuba begendereza nnyo olw'obutalabirira bawala abo n'agamba ni olaba ekisinga okuleka nikireeta obuzibu boosi ayinza okukuba emigo nga togalamidde era ekyokuba ni waliwo omuwala eyafudde kitegeeza aliwo obugayaavu mu kyokubalabirira ate nga yabagambye walano balina okuba ne babalabirira bulungi nnyo bakasitoma basobole okulabika ni baleeta akasente akamala n'okuba ni maali bajagala owulidde kati gwe bw'oba osobola oyo munye gwe naye bonyo agenda okuyita bonyo ye nga yeyongeddeyo kakati nga tujja tudda mu kyalo senga w'abaana ali wano mukazi watu afumbira kunku esimu yagigula ajagala nnyo kuba eriko ebyempuliziganya naye bwevuga abanga alabye abakesisi muwala we n'aginona esimu ani akubye yekweka amawulire ga simu ani akubye mama oliwa n'ayingira yayingira ekiyuuni mama ayingidde ekiyuuni nze nako okumbikira era baagala kumbikira bambikire apaana ekyo sijja kikkiriza bagende babikire omulala mama kaakano bamuyita n'agaanirayo yagamba talina gamubikira efirimu egenda maaso ogenda okwetegereza omanyi bagamba omuntu afa mubiri bano bagenda okulengera nga balinga abalaba eyafudde abagani mujje mulekerawo ebyokubeerawo mpozi mwagala mugende nga nze omufu ayinza okuba nga akulabula temwagala kuwona mujja okugenda nga nze mwe muddaawo efirimu egenda maaso ng'alinga abaggulidde waliwo ekirooto kyofuna noloota nga obwavu bukuluma n'olonda akakadde kati engeri gyekiri nti baagala nnyo okusumululwa baloota babatadde baloota bagguliddwa efirimu egenda maaso ekirooto kyabwe mukama katonda anaabaanukula kaakano mu kaseera kano kennyini waliwo ajja atambula mpola mpola wuuyo kyava ajja ng'ayitaayita nga bw'omanyi munnange embeera si buli akera okuva ewaka aba amanyi gy'alaga mubaamu abantu ng'atambula nga ne gy'alaga tamanyiiyo gy'alaga tugenda maaso kaakano ono aba agenda ogenda okwetegereza sooka olinde ndabe sooka olindeko